Ku ntandikwa ya sabbiiti eno bannayuganda naddala abavubuka bayimusiza eddoboozi eribanja abakulembeze ku mutendera gwa Palamenti okulwanyisa enguzi n'obulyake obufumbekedde mu ggwanga era wadde gavumenti yafubye okubatangira gye byaggweredde nga bano batandise ku lugendo olulumba Palamenti ne beekalakaasa era abawerako baakwatiddwa. Ababaka ba Palamenti omu n'ebibiina bya Bannakyewa ebeegattira mu mukago gu Anti-Corruption Coalition baagala Kaliisoliiso wa gavumenti asitukire mu nsonga eno kubanga Bannayuganda boogedde era ne bamulaga w'ayina okutandikira. Naye nga kati nga nsonga zino ez'amaanyi ezirimu ensimbi nnyingi ate zirimu ofiisi nga ya Palamenti nze ndowooza yandito obuvunaanyizibwa okuzimbira ku nsonga ezo. Na kwa chini ya kuro kunenyelezo kukwe kuri independent. Nga wachimuwe buwa mateka gatu ina semateka ni IGGA. Agaba gamba antivibina byonna ebirwanyi sobuli yake n'obukenuzi yasanyukidde ekyabavubuka kwenye gira mkwe kalakasa kuno. Iraba basa biyo butakowa kubanga chibakola chile mu mateka. Titu ina wana Uganda be mitendere jenjawu. Si NGOs. Na yaba vubuka. Tu ina wali kumitimba gano. Tu ina wali buna ngansonga yemu ya kurwanyi sanguzi. Bo ababaka ba Palamenti bagamba nti ebitongole bya gavumenti byonna byawambibwa dda nga y'ensonga lwaki mpawo kitongole ekyetengeredde kutuukiriza buvunaanyizibwa bwakyo. Obuli bw'enguzi obulyake ne poor service delivery buvudde mu kuba nti tewali buli muntu akola byayasanze kati waliwo obulagajabwe mu ggwanga lyaffe naye nga kivira ddala ku executive. Banira bagamba nti kyekiseera Kaliisoliiso atandika okukozesa obujulizi obuli ku mitimbagano okunoonyeza ku balyake n'abanene abasongeddwamu olunwe okubba ensimbi y'omu w'omusolo ssaako n'abali b'enguzi. System yonna ebadde turned upside down n'awatabadde corruption ne wabeerawo orders eziri illegal. Kati buli kantu konna buli wabeerawo orders illegal n'obuyinza okubukozesa obubi. Kitegeeza nti abantu banoonya emiwaato gyonna gikola ki gitandika okukola impunity eyongera okuzimbibwa. Abantu ba bulijjo abazze bagoberera ensonga eno bagamba nti Palamenti efuuse ekisekererwa ku nsonga y'obulyake era ky'ekiseera okutaasa ekifaananyi kyayo. Olwaleero nga obuli bw'enguzi bukudde ejjembe mu Palamenti, bukudde ejjembe mu zi ministries, bukudde ejjembe mu bitongole ebitali bimu, n'abantu ne bavaayo ne bamuyambako. Naba nti ono muli wanguzi yabba ssente bwezi ono yabba zino nga n'obujulizi we buli naye ayigigi n'afuuka kyesirikidde. Lifestyle audit yekubuuza zezo ssente zewakuzeemu kino zeweejalabya wazifuna otya? So system eya lifestyle audit yo erabika nga egy'okutuyamba ate okukwata ku ki ku sublenya. Ofiisi ya Kaliisoliiso ekyafuuse kyesirikidde ku nsonga y'okulwanyisa obuli bw'enguzi ezzeemu okusitula enkundi naye nga tukiteekeddeko nti bateekateeka kufulumya kiwandiiko ku nsonga eno. Joseph Serwoza ne Robert Mwanje, BBS Terefayina.